osobola okutangaza amuko kubatulaba okusinga kaawo wabadde baani emisege abati nakubye omulanga nga mmaliriza posti yange ey'ekiro oze kiro kya yesterday ngangamba nti emisege alwade ngatako woololo emisege woololo emisege woololo emisege naye nawandise nti emisege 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 bw'oba olabye omusege ng'oli mulunzi wa ndiga n'ogulaba nti guuguli gujja mu ndiga mpa enduli y'amaanyi kubanga bayibuli luliruba mu bayibuli yesu yagamba nti mwekengera emisege egyo egibeerimbiseemu nga giringa endiga nti omuntu bw'aba alina endiga nnyingi omusege bwe kuba omugezi tegujja nga gufaanana nga musege bajjanga ab'opposition bajjanga endiga bajjanga abantu abalungi n'abatwagaliza mu struggle gw'omulamwa gwe naye emisege lwaki misege kubanga gigenda kutulya ekigendererwa kyaffe kitukujjeko ekigendererwa kutulemesa omulamwa kyokka nga te batwerimbiseemu nti omuntu alina okuba neliisa ejjogi okulaba abantu bano kati nze kyasinza okuntawanya okula natandika okwogera ku unity oba obumu oba obwegasi wiiki ewedde abantu bazze banvuma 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 nagenda nenteesa nti watya omuntu nga yagambye nti watya oba olabye otya aba tagambye nti bwe kigenda okuba aba ateesa buteesa nti watya nga kanu wange Dr. Kizza Besigye abadde katikkiro mu gavumenti nga Honorable Kyagulanyi ye pulezidenti omuntu agamba watya omuntu yenna alina amagezi aba amanya nti oyo omuntu muteesa ayagala kufuna banne bakubaganye ebirowoozo naye abasirusiru emmoma eziri eyo zirina mp mu kifo ky'okutegeera nti nali nze njagala kukubaganya ebirowoozo n'abantu nga sikola bwakola oba omuntu yenna yenna omugezi gwakola soka n'ofuna ebirowoozo by'abantu ojja oteesa nti watya kiteeso sikiragirwa sirina maanyi naye nzirina amaanyi g'obuwandiisi era njagala nnyo abantu abagenda nebagamba nti no mwemuwandiika buwandiisi social media facebook temugenda mu field naye bwe batolina ideas batolina birowoozo by'abantu batolina birowoozo n'otabikozesa kulowooza ku nsonga togenda kati nze nateesa buteesa nekiba nti ate abasinga okumbetenta n'okunvuga n'okunjereka n'okuŋŋamba nti wabula nyanzi ojowuga si ba NRM si ba foreigners nti bali wabweru wa Uganda bana opposition basa opposition betumanyi nti bantu bali mu opozisioni be basinze okunkalakata ne ngamba naye kati gwoba oli mu opozisioni nga pate gy'olimu tetusobozesezza kusomoka kujja Museveni mu state house bwe nteesa ku ky'obumu twegatte tufune bigger chance y'okufulumya Museveni kikulumira wa oba oli wa opozisioni mubeera nga toli mulabe wa opozisioni oba toli museke atwerimbiseemu ffeeniga olumu otya omuntu bw'aleeta ekiteeso ng'ateesa buteesa nno talagidde kubanga nze siri katonda katonda yagamba nti wabeerewo omusana ne gwaka singa nali katonda naligambye nti wabeerewo Kyagulanyi nga pulezidenti si bwe kiri singa nali katonda naligambye Museveni yakulu naye si bwe kiri kyetubabeera mu struggle nti struggle kitegeeza tugenda kugezaako okufuna enteesaganya y'engeri n'endowooza ezijja omuntu waba mu opposition nga ddala ddala alumirirwa uganda kutuusa fuga bbiri ya Museveni kujja Museveni mu ntebe ng'amanyi nti pati ye ku bwayo ng'esigadde yokka tegenda kukikola lwaki awakanya era avuma era alaba ng'omulaba nze ennyanzi eyateesezza kati ngenda okweteesa twegatte nze mulowooza njagala Museveni asigale azitire mmange ne kitange nange anzita abaana bange abasinga bakekwa right ntiriza okuteesa kwange sakukola mu mutima gwe naye lwaki ngamba nti aba opposition obo balabye nti baagala kujja Museveni ntebe wabula baagala bobeezi kubeera mu opposition balaba nti bwe bayingira opposition bo baatuuka kyebava batuwakanya ffe abazze ku mulamwa ogw'okugamba nti nze saagala kubeera bubeezi mu opposition njagala tuyingire naffe tubeere nti ffe tutuusa Uganda bwe tusigala ffekka ffekka gwe n'osigala mu power nange ndi mu naye nensigala nti aa sigenda kwegatta
nensigala mu DP oba CP tetugenda kujja ku Museveni. Kye bangamba nti Miseke oba sincerely abantu ffenna abali mu opposition mu bibiina eby'enjawulo n'abatali mu bibiina buli awakanya efuga bbi lya Museveni. Singa tugatta amaanyi gaffe, endowooza zaffe, enkola zaffe, wadde tuli mu party wadde tetuli, ne tuzigatta wamu wansi w'omukulembeze oba wansi w'enkola emu. Ekyandowoozesa abakulembeze okwegatta lwakuba twetaaga leadership. Fena fena tetugenda kubotola mu struggle. Twetaaga abatulowooleza, abatukulembera nti bali bwe abakulembeze bo baganye okwegatta. Fena wansi tuli ready. Kyenagambye nti eno gyembeera mpita mu zi corridor. Abantu boogera ku bumu, abantu boogera ku bumu, abantu babanja obumu. Kati lwaki nze alina audience ennene, alina abantu bangi abampuliriza ku Facebook yange? Lwaki ekiŋŋaana okuwandiika nti bannaye twegatte? Kati abanwanyisizza bonna bonna b'emiti emisege egyo abalowooza nti bo bajja kubeerawo mu opposition tebajja kutwala power. Abamu twagala Museveni afulume tudde mu gavumenti. Kyenjagala tesagala kubeera mu opposition obeerawo nga bagamba gwe opposition leader wa Uganda. Bafuniramu essente mu opposition ugu kirabika. Kirabika bo baganyulwamu nnyo kasita bamanya nti mu Uganda mulimu opposition. Waliwo oba ebitongole ebiwa aba opposition essente si. Kyenavudde ŋŋamba nti Misege kubanga nze tukubeera mu opposition tuli mu opposition kujja kukka. Tetuli mu opposition kubeera mu opposition. Tize ndi mu opposition. Tize ndi mu opposition. Watonnatuuka. Olugendo olwo lulina gye tukusa kuyingira State House. Kukyusa fuga B. Dr. Stella. Ku nsonga eyo yennyininnyini abantu abo ababadde bakuliko abakukoona bagamba nti emidumo ovudde ku kigendererwa ky'okuwumba dikiteeta Yoweri Kaguta Museveni emidumo ogitunuuliza banno bwe muli mu opposition abantu abo oboogerako ki oba kyekyo bagamba nti okyusizza omudumo ogujje kuguteeka ku Museveni oguzizza ku opposition banno boyogera bweba era abo bebamu ku balabe bakyengi boyogerako. Kakati nga bwe nagambye nti nze omulamwa gwe ndiku si kubeera mu opposition paka lwe ndifa no. Nze kyanyingiza mu opposition nali mmanyi nti neegasse ku bantu abalina ekigendererwa ky'okujja Museveni mu bufuzi bwa Uganda. Nali seekozaakoza, nali sinoonya mulimu, nali sinoonya ssente. Nali kubanga nze nnina omulimu gwange, nnina degree zange, mulimu gwange gulina kerere. Bango be makerere kubanga nawandiika ku Janet Kataha Museveni bwe bagamba nti nno Minister w'Education nali mbuuza alina magezi ki agamufuula minisita ne banzija kulimuka. Era ne mmanya nti gavumenti ya Uganda okutuusa ng'etuuse sijja kusobola kukola. Siri mu opposition nti nnoonya. Ndi mu opposition gavumenti eno etuuke nsobole okuddayo ku mulimu gwange makerere. Era bagamba Nyanzi ebyobufuzi ebyobufuzi nyinza obibale. Naye mmanyi nti omulimu gwange makerere sijja kugufuna nga gavumenti tekyuse. Okay? So commitment yange okwewaayo kwange kwonna kwonna essaawa eno kulaba nti tutuusa gavumenti n'Omuseveni agidde be yagoba abagobwa ku mirimu gyaffe, abafiirwa bizinesi zaffe, abafiirwa abantu baffe tusobole okutereeza Uganda. Kati emmundu zange sisobola zijja wa mulabe wange, omulabe mumanyi omu Museveni. Yes. Mu opposition sina muntu gwe fumita biso. Nyinza okumuwabula. Nyinza okumucriticize nga waba ine kisobi kyakoze. Sijja kulaba ba MP ba opposition nabo nga batutte miliyoni abiri kisira kakyako. Nenda bantu kiswaza ne sibagamba kubanga ba opposition. Yeah. Ne bwabeera Ssemujunganda, speaker wa FDC nga tendi mu FDC era namugamba Ssemujunganda mwaka akaseera mwaswanga. Right? Tekitegeeza nti emmundu nzijje ku mulabe wange Museveni ne nziteeka ku bannange mba mpabula ng'omuntu yenna omukulu mu community bw'akola. Naye kati njagala kutunuulira ensonga y'aba opposition abatayagala kwegatta naffe abayagala okusamba Museveni out nga ekyansi yaffe yokka yokka. Omuntu oyo bwe mutunuulira analytically mulabe. Kubanga omulamwa gwe ndi ndowooza tuli mu opposition naawe ndowooza ffenna twagala kujja Museveni kugamba tujangu twegatte tugende we ŋŋamba okwegatta tenkuba
Government ya fetula katumba road. Tayingira state house. Okay? Yeah. Zenjagala tukole strategy. Pia twegatte ne bannaffe abalala bonna. Tujja Museveni buyinza. Fe tubuyingire. Engabana ya power nga tuyingidde bayinza ogiteesaako. Enteesa zaabwe ze sibeyo. Ne tubasobola zitandika nga Bobby ne Besigye okwogerwa obwogezi nti beegatte atali mu meeting zaabwe. Chikankanyiza opposition yonna yonna bali mukulu aba FDC abapate yongerwa kimu oba ddala ddala tetukooye kugamba nti tuwawangudde akalulu 7 n'akatwala lwaki tetwegatta ne bannaffe okuggyako nga bannayuganda bonna bonna abakooye power ya bannayuganda ate nga alaba FDC bannayuganda naye bwe tuba tuli bannayuganda abagala mu 7 lwaki amanyi gaffe tetugagatta kyenva ngamba nti sinti buli agamba nti wa opposition ari kumulamwa gwaffe gwa kujja mu 7 gule kubanga engule yange ngagifunacha mu 7 jangu tunafuna tutye engule nga twetemye mutwe gabanyiza kati kyobaga kyolobola abantu kosho nye gamba nti ebintu munagikyusiza n'engijja wa mu 7 engijiza abo be bagamba be balabye obubi ebigambo byetu okwogera ku kwegatta buli amanyi nti tuno tetusobola kujja mu 7 yinza nga twegasse Njiwe wawa wade political party yo, HB nacho chirunji, nyo chibade wechi sela chinji, miaka jonajo chibade tukunda. Tule meduwa okuja Museve ni mbubu yinza. Nyewe tukwa tusinza akamu. Ila ya sigara mbubu yinza, atari mstate house. Tuchuse mbubu. Kwa lakana neba na. Mbago kwe kutula, te kututu usiza chikwa. Norecho kwe mbasonga mu emitumu. Mbasi songa mba nangeba opposition. Bansonga mu buli omu awakanya unity. Kubanga ze unity ndaba ate strategy esinga ko kuzeemu oba. Onzizeemu bulungi nnyo. So muli balabi nnyo, muli balabi balungi abekyoto. Mwenna we musinzira okutulaba ku YouTube, ku Facebook Live. Dokita.